to ensure accurate allocation and avoid congestion. The authority has also engaged private market owners in Kampala to expand absorption capacity and ensure that no trader willing to comply is left without an alternative workspace. Markets are being prepared to receive additional traders in an orderly and coordinated manner. So the objective of this operation remains clear and grounded in policy. We are restoring trade order in the city. We are strengthening consumer protection. We are creating a safe and profitable working environment for legitimate and tax-compliant businesses. So we are improving hygiene and sanitation standards, and we are protecting critical city infrastructure, roads, walkways, drainage systems, street furniture, green spaces, and the overall aesthetics of Kampala. Public spaces are designed for public use. Walkways are for pedestrians, especially those who don't have vehicles, bicycles, and other things. Roads are for movement. Drainage channels are for the water flow. When these spaces are occupied unlawfully, the entire city suffers, including the very traders we seek to protect. And you start noise, amataba, flooding everywhere. So implementation of this activity is being led by KCCA enforcement officers in a full blue uniform with clearly visible identification numbers, and of course supported by our security agencies, that is Uganda Police and a few sections of other people who will be called upon to especially respond to the other Ndiwuliras. So starting February 19th today at 8 p.m., vendors should have left. I repeat, vendors should have left. And actually tax operators who operate around the roads and the Rubyanzas should have left and moved all your items, all the chaff you brought on the streets that were facilitating your activities. At the stroke of midnight today, vendors found trading illegally on walkways, roads, road islands, medians, or other ungazetted areas will have their items impounded and themselves be presented before court. Presented before court where necessary. So enforcement will be firm, lawful, and consistent. I'm happy now to note, that today, this morning, as I was coming in, some of the good vendors, tax operators, have started vacating voluntarily. And I think some of you, your platforms are showing this, which was our major objective and intention of not deploying today. But of course, we have the invisible eyes already in place. So we are trying to prepare the operational activities. So I further appeal to all of you to note for the strong, all of you, to note for the strong arm of the law. So those who don't want to reach there and be taken somewhere for keeps, please, please, I help me. Make our work easier and do as your colleagues have done. Remember, I'm still a Mugole. I still need to smile. So please, please, today, avoid the strong arm of the law. Do as your colleagues have done. Go to all those spaces we are going to show you, and also return to where you came from. Because I'm pretty sure some of you, you came from somewhere, and the Baganda say, Nkwatirako sibumbowa. However, this remains a people-centered intervention. We are not eliminating livelihoods. We are formalizing and safeguarding you and then the buyers. On the side of more workspaces, we have 1,980 workspaces in the neighboring municipalities, Kira, Nansana, Entebbe, and Makindye Ssabagabo, which are ready to provide expanded opportunities for all of us, given the fact that some of you, the vendors, are coming from these areas. Now, vendors are encouraged to explore online trading and free online business management lessons available at our Employment Service Bureau along Sezibwa Road, here in Nakasero here. So market allocation follows a structured and transparent process. Vendors must register with KCCA or market management, undergo verification by trade category and goods sold, and where applicable, provide proof of prior street vending activity. I don't need the new people now to come that you've had. Chief has declared these opportunities, let me go and size them. No, I'm dealing with these ones who are there, whom we are actually, who are disturbing us and we are disturbing them. Who are disturbing, actually, the one we are disturbing each other are the ones who are going to explore and benefit from these opportunities. So obtaining a stall is on first come, first serve basis. Vulnerable groups, including women, youth, and persons with disabilities, will be given the first priority in accordance with the policy. Allocation decisions will be made through the Market Allocation Committee, who have been given strict instruction to do away with red tape tendencies and bureaucracies. Successful applicants will receive formal confirmation with an allocation letter of their stall or space granted. Allocation letter doesn't mean that this is yours permanently and pensionable. No. Use it, get money, get out of the Banaku, and then you go on. But shockingly, we've been finding vendors in quotes who have items which can fill a shop which is a 10 by 20 feet. Is that really a vendor? Vendors who have a capital of almost 40 million, 100 million on the street, please take that money to the shops so that I can also be tap you somewhere to enable that we do good for the city. As part of the restoration order, transport and trade order, KCCA is gazetting formal border stages across Central, Kawempe, Makindye, Nakawa, and Rubaga divisions. So far, 929 stages have been earmarked, of which 166 have already been approved, and the process continues. These will be the only authorized operating stages within the city. I warned you some time back that please, please, please register. You refused. Register, you refused. Now it is the time to harvest. So tax operations must also comply fully with designated roading and parking areas. These include the old taxi park, the new taxi park, the Usafi Park, particularly from the Entebbe Road taxis, as well as the Namaiba bus terminal and Kisenyi bus terminal, among others in the city. But remember, all around the city, I have 19 tax parks. And please, I request you to go and find space there and operate. Illegal roadside taxi stages are banned henceforth, and vehicles operating outside authorized areas automatically will be impounded. At this note, I want to appreciate the leadership of UTOF, who by yesterday had already started mobilizing and returning all taxis back to the parks. This morning there was hardly any taxi illegally loading outside the parks. So please, thank you very much. The objective is, our objective is not to remove, the objective of this entire operation is not to remove people from the economy. No, we want you to participate. But is to organize the economy so that you can benefit out of it well. I therefore appeal for continued cooperation and constructive dialogue. Don't bring Lugambo to me. I don't have space. The only space I have is the constructive discussions. And also stop bringing Rugezigezi. Please. Some of you have now become the chief negotiators, chief talkers. Please, I want to deal with the real vendor on the street. I don't have space for those chief, something, something. The elite capture. Please desist. So Kampala belongs to all of us, me and you. And by protecting this order, we secure your future and we protect your gains. I have a list of these spaces I was talking about. I think at an appropriate time, Edie will give this to you guys so that you can saturate it further, and she will make a comment on those ones. Kati bassebo ne bannyabo, kino kankimalire ddala, mbaaniriza nnyo amakya ga leero era ne mbalamusa era ne mbeebaza emirimu gye mukola. Nzize okubawulira we tutuuse ku nteekateeka yaffe ey'okutereeza emirimu mu kibuga, naddala nga tugogola enguudo zaffe awamu n'ebitundu ebitasaana kukolebwamu. Kinajjukirwa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi guno omwaka guno, mukama wange Minisita Hajjati Minsa Kabanda yajja n'abawa ekiragiro, era ekiragiro ekyo n'alagira ekitongole kyaffe ekya KCCA okutoza mu nteeka mu nkola amangu ddala enteekateeka y'okugogola ekibuga ate n'okukomyawo obuntu bulamu mu nsubulagana. N'olw'ensonga eyo ekitongole kyaffe ekya KCCA kyatandikirawo kaweefube ow'okusomesa abasuubuzi oba abasuubulira ku makubo awamu n'okubalambika ebifo mwe balina okutambuliza emirimu. Emirimu gino gutambudde bulungi era ntwala omukisa okubategeeza nti KCCA yazudde ebifo 2522 bino nga biri mu butale bwabyo bwa KCCA 17 awamu n'ebifo ebirala 69 mu butale obwannannyini naye nga buli mu kitundu kyaffe kino kye tutwala, ate n'okubabangulirawo enteekateeka y'okusuubulagana ku mitumbagano. Ekintu kino mwakikolako mu budde obw'omuggalo ogwa COVID, era ne babadde boogeraganya n'abasuubuzi abasuubulira ku makubo awamu n'abali mu butale okulaba nti baaniriza bannaabwe be tugenda okujja ku makubo nga tubalambika okugenda okukolera mu bifo ebyo ebisaanidde bye balina okukoleramu. Era ekitongole kya KCCA kyagenda mu maaso n'okwogeraganya ne bannannyini butale obwannakyewa obwannannyini obuli mu kibuga nga tubasaba okugaziyaako ku bifo ebikolebwa eby'okutundiramu, era kino kigenda mu maaso kikoleddwa bulungi. N'ekigendererwa ekyenteekateeka eno kirambikiddwa mu nteekateeka y'ekibuga Kampala ey'emyaka 5 mwe gye muyita strategic plan ennyingo ey'okutaano, nti wajjanga kubeerawo okutereeza emirimu, entunda n'enkozesa ey'amakubo awamu n'okulaba nti abantu baffe baganyulwa bulungi mu kibuga, naye nga mu kyo ekisinga obukulu kwe kukuuma oyo omuguzi awamu n'abantu baffe abatambulira mu kibuga, awamu n'okulaba nti ebyobulamu byaffe ebyobuyonjo nabyo bitumbulwa era bitambula bulungi, ate n'okukuuma enguudo zaffe ate n'ebyo ebyeyambisibwa ng'obubonero ku nguudo mu kibuga Kampala, okwo kw'ogatta n'emyala egituyamba okutambuza mukoka ali mu kibuga. KCCA ebategeeza nti enguudo zino bwe tubadde tuzizimba tutaddeko abantu baffe we batambulira, mu luzungu be tuyita bawookowe, ng'ebyo byakuyamba bannaffe abatalina bidduka, naye kati ate ebitundu bino bibadde bifuuliddwa butale, ekintu ekikyamu. Enteekateeka eno ey'okuzza mu nteeka oba mu nteeko entambuza y'emirimu era ewemeddwamu omutwe KCCA, of course ejja kuyambwako poliisi naddala eri kwabo bannaffe bannampulira zibi. Tetujja kulemwa kuyita abepoliisi oba bakuumaddembe bonna ab'ekika ekirala bajje batuyambeko. Yensonga lwaki olwaleero perekeddwako ekitongole kya poliisi. N'olwensonga eyo, okutandika olwaleero ssaawa 8 ez'ekiro omulimu guno gwatandise. Era nina essanyu okubategeeza abasuubuzi bangi abaafuddeyo ne bejja bokka ku nguudo olw'okuwulira okugendera n'ekyo minisita wange kye yabalambika. Era mbasaba bwe zinaawerera ate ennaku z'omwezi nga 2 olwaleero ssaawa 6 ogw'ekiro, abo abanaaba balemeddeko nga baganye okweggyako bokka na bokka, bannange ebinaavaamu tunaabiwulira. Naye nga nina essanyu okubategeeza titugenza okujja ng'ebitongole bingi eby'amawulire ku mitimbagano gyabwe balaga ekibuga ekyeyagaza okutambuliramu. Era nva wano ngenda kutambulayoko ne ku bigere kubanga ekintu kiteredde nga bwe tubadde tukirowooza. Era KCCA bategeeza nti waliwo ebifo ebirala 1980 ebiri mu munisipaali ezitwetoolodde nga Kira, Makindye, Ssaabagabo, Ntebe. Nabo bagamba bannange abantu baffe mubasindike bajje, naffe twagala bantu, obutale bwaffe bukalu. Enteekateeka y'okuzza abantu bano mu bifo bino oba mu butale egenda kukulemberwamu obwo obukiiko KCCA we yateekawo obuli mu kitongole kyaffe ekya genda eky'omuntu, enkula y'abantu awamu n'emirimu. Era obukiiko obwo bujja kugoberera enteekateeka ennuŋŋamu. Era bwe wanaabeerawo obumulumulu bwonna mu bulwopere mangu, abantu abo bajja kukolebwako. Naye nga tujja kusooka omukisa oguwa abo bannaffe bayita abanaku, abakyala, abavubuka n'abo abalina obukosefu ku mibiri. Abo bajja kutwala ekifo kya kumwanjo mu kulaba nti bateekebwa we bagenda okukolerwa oba okukolera. KCCA bategeeza ku by'entambula nti waliwo ebifo 929 ziyite stages ezamaze edda okulambikibwa. Mu kuzo 166 bamaze okuziyisa, zimaze okuyita mu misoso gyonna egyetaagisa. Kati ebifo ebyo byebyo ebigenda okukkirizibwamu boda boda, ng'era bisangibwa mu Central Division, Kawempe, Makindye, Nakawa awamu ne mu Lubaga. Kakati gwe wa boda boda eyasulayo ogwa Naggamba n'ogaana okwewandiisa ku masiteegi gano, munnange ekibuga kikulemyedde. Ewaffe Kannabulemu obudde bwe buno bukukeeredde. Balubyanza, aha, wano si wa nnamwandu nti buli omu agenda kusalimbirirawo. Twebaza nnyo aba takisi bannaffe abo, era mubaddemu abatandise okutikkira ku makubo, naye nga twongera okubategeeza nti okutikka kwonna naddala mu Central Business One kukolebwa mu paaka enkadde empya eya Usafi, naddala ku sayidi eyo abava Entebbe, Namayiba, abaffe abagenda e Nakaseke tuzimanyi ziri mu Nabayiba, Luweero, Weya, tugenda mu Nabayiba, Kisenyi awamu ne takisi ne paakisi endala. Tulina paakisi 19 mu kibuga. Wano nno we neebaliza bannaffe abakulembeze ba UTOF, Uganda Taxi Operators Federation, nti bw'omulimu baagutandikiddewo era bwe bukeeredde nga tewali takisi neegi ku kkubo. Senga n'aba union ya boda mukola bwe mutyo, munaaba mwenyanguyiriza omulimu gwange, naddala nga nkyali omugole, nga nkyaliko kano akamwenyumwenyu n'akanyiriro. So mwanguye tulabe tutambule omwo. Wabula nga mu binyeebwa mutabula mpulunguse, oyo yenna owa takisi anaakwatirwako ng'atikkira ku kkubo, munnange kanaaba kakojjotusi. Era takisi ejja kukwatibwa okugiggyayo zinaaba mbirigo, nange awo biwanvu simanyi gye binaakoma. Ekigendererwa ky'enteekateeka eno nkiddamu, si kujja bantu ku kukola oba si kugoba bantu kubajja mu kibuga, era si kugamba bantu nti muve oba kubazza mu bwavu. Ekigendererwa kitono nnyo, kulaba nti abantu tubateekateeka tusobole okwenyigira mu kunoonya ekigulira magala eddiba nga buli omu afunamu, era nga tukuteekeddeteekedde awatuufu era awalungi w'ogenda okukolera. Kakati no weesabira wano nkuba omulanga ogutakungula bannange. Njagala enkwatagana mu kino, njagala obuwagizi bwammwe, njagala tutambulire wamu. Era mbeebaza mwenna abaleese ebirowoozo ebirungi. Abamu mutuwadde ebirowoozo birungi, muze wa minisita, mugenze wa ED, mugenze buli wamu ewa RCC, ebirowoozo ebyo tubizimbye. Naye gwe munnange atuweetera ebirowoozo eby'olugezigezi, aha, atuleetera olugambo ogira olindako, nja ddufuna mu gwokusatu nga kino kiwedde. Musooke tuleke tukole olugambo lwo, nja ddutegeera edda. Naye mutuwe olugambo oluzimba, ndwagala. Ate n'ekirala, ndabula abasuubuzi abasuubulira ku makubo, mmwe ababadde bakolera ku makubo, mwewale nnyo bannaffe bannakigwanyizi, mu luzungu be nayise ba elite capture. Nkimanyi muli bantu bagonvu nnyo, muli bawulize, naye waliwo bannakigwanizi abagenda ne babalimbalimba ate ne babajjako akasente ti nze kaŋŋende njogere ne ED tubalekeko mu kapoloti kano. Tewali agenda kusigala mu kapoloti konna, tewali agenda sigala ku kapaati konna. Ebyennyanja tebitundirwangako ku mini price. Mini price si yamatooke, Nabugabo Road si yakwokya gonja. Genda mu wino, genda gye tukulambise otunde ennyaanya e Nakasero. Mini price giriko abatunda engoye bakole ki? Batunde. So tebabalimba. Era gwe tunaakwata nga awaayo 1,000 akiwaddeyo nagwe bakiwadde kitali ebalinzi. Omulamuzi ali lwedde wali mu ddakiika 5, gwe nga tukusiibula emyezi 6 ng'ogenda otulimira kasita n'enkuba yiino etonnya. So njagala obbajjukiza ekibuga kya Kampala kyaffe ffenna, naye kyetunoonya ti buli omu abeere ng'alina obukuumi, asobola okutambula obulungi, okusobola okukuuma ebyo ebituukiddwako, ng'ate bw'afuba okulaba nti aganyulwa oba ayongerwako ku ebyo by'akola. Ku lwa Katonda n'ensi yange, Omukama abankuumire. Kaakati I think you can let me receive questions. Most of the questions be answered by Nti omugole tebamubuuza bingi. Thank you, Honorable Minister. We have shared a copy of the press statements and the spaces available both in government markets, the 17 KCCA markets, and the contacts of the 69 private markets in the city, as well as the spaces and contacts, the spaces available outside Kampala with my brother Serumaga. Is going to put the details on the platform. The Honorable Minister had requested that we get our colleague from the Uganda Police Force for their assurance in this exercise. Mr. Chituma. The Honorable Minister, State for Kampala, the Executive Director, our dear Director of Gender, the spokes, KCCA. I came along with my colleague, the spokesperson of Kampala Metropolitan Police. I salute you, colleagues from KCCA. The minister has said it all. I want to make just a few points of emphasis. One, why are we there as Uganda Police Force? First and foremost, this is a government exercise. This is a government operation. We all stand here as agencies of government. Secondly, Uganda Police Force has a constitutional obligation to support civilian authority. So know that this is a multi-agency approach on trade order. I only make one appeal to add a voice to what the minister has said. Compliance. Everything will go well as long as the persons listening to us and those affected by this government action comply. 2, if the government has already taken such a position, do not stand out there and think that it will be reversed. So do not, in your single capacity, resist such a massive government action. But besides the enforcement, do you also appreciate that we need trade order? Before we force you to comply, do you appreciate it? You, the vendor out there, just assume you are not a vendor. Would you love our streets to be littered with merchandise? Are you comfortable with the amount of omujuzo down there? So before we compel you as government, please, may you in your heart of hearts appreciate what we are pursuing. So, Honorable Minister, I guess the message has been taken. I would like to stand here on behalf of Uganda Police Force to reaffirm that we shall play our part. We shall secure the exercise. This is a government program. Again, let me say, compliance is the answer. Short of compliance, then we shall guide you how to comply. Otherwise, we shall be available from day one to day end. Maybe allow me just to convey the same message in one of our dialects, Luganda. Ababawulira Oluganda oba bafunamu obuzibu n'Oluzungu, kye twagala okutegeeza, one, nti Honorable Minister bw'abadde wano ng'annyonnyola ekintu kye walisoose okuggyayo is trade order yeetaagisa nga tetunaba kwogera tujja kukola bwe tuti, tetujja kukkiriza kino. Gw'olaba nga okuggyawo omujjuzo ogwo mu kibuga ogw'abantu abatasasula misolo, abantu ab'occupyinga spaces, abantu we baali badde bayita, kirungi, because gy'ensonga esooka, the why of things. Then bwe tuva ku ekyo, ne twagala tukutegeeze nti kino kyolaba kye tuli okukola tuli kikola nga gavumenti. Kubanga enkyo ojja kwebuuza, mwe poliisi mwagalayo ki? Police is an agency of government just like KCCA. Ate ekirala, ffenna tuyina omugabo gwa poliisi ku making sure nti mu kukwasisa trade order waliwo obutebenkevu, kubanga tuba tususpectinga nti wayinza okuvaayo abantu abaagala okuteekawo embeera etali nnungi kye tutasobola kukkiriza nga gavumenti. So kye tubasaba, sijja kwogera bingi, twagala okuggumiza abantu nti ekigendererwa kya gavumenti ekyokulaba nti waliwo trade order mu kibuga kigenda kutuukirizibwa, era nga tukwata tuli wamu ng'ebitongole bya gavumenti. Kye tubasaba kyokka, tewajja kubaawo buzibu bwonna as long as ng'abantu bagoberedde kye babasabye okugoberera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you, ladies and gentlemen. This has been an informative presser. We are not going to take questions today, but let's await the action on the streets. We thank you very much, and we shall take one question for the balance, yes. Please. N'omugole agaanye ebibuuzo. My name is Hakim Wampamba Nachibinge of NBS Television. You see, that's why we didn't need questions. No, we actually need them. You see, public office requires that you are receptive to these questions, not providing a mini lecture about public service and everything. But there is a wider move to ensure that there is trade order and decongestion of the city. We want to know the specifics. Away from just street vendors and public transportation, is there any other plan up the sleeves of the Ministry of Kampala to ensure that the city looks the exact way it should be able to? No, this actually includes the plans. This actually also includes the master plan, the Kampala master plan, and we are indeed interested in hearing about the comprehensive decongestion of the city away from just this, because this is just part of the wider scheme of things that are going wrong in the city. So we are interested in hearing discussions about the Kampala master plan and the things that are being done to ensure that the city looks ebullient the way it should. Many things, both in English and Luganda, many things. Yeah. Well, the reason why the purpose of this presser was to give you an action plan of how we are going to deal with the trade order in the city. We had given a timeline within which to have vendors off the streets. And the order within the CBD also entails the Greater Kampala metropolitan area. That's why we have handed over a list of markets. We shall have a comprehensive press statement to talk about the wider aspects of organization, of trade, not just within Kampala, but also where my minister covers the Greater Kampala metropolitan area. So we request that we support each other and not delve into the particulars and the wide information need, but let's limit ourselves to the trade order that is starting at the stroke of midnight today. Era etteeka eryo ligamba nti mulina okuwa ba hawkers ne ba vendors license bakole. Era mu interpretation y'etteeka bagamba a hawker is a mobile trader, while a vendor usually operates from a fixed, often temporary street location. Eyo interpretation y'etteeka. Ate mubawa license muba musobola obasolooza. Mugamba abantu bano tebawa musolo. Lwaki temuteekesa etteeka lino mu nkola? Kuba mubasindika mu butale, muba mubafudde bakazi bano abatunda mu butale. So nga definition y'etteeka eri clear, edefininga hawker yani ne defininga vendor yani. Ekyokubiri, waliwo complaint egenda mu maaso mu kibuga. Waliwo bwe bayita ekibinja kya RRU. Abantu bakomplaininga nti ekibinja kibakuba balina n'ekkomera mu Ggwanda gye basibira abantu. Byebyo ssebo ebibuuzo byo. Ono avudde ne ku main. Well, and we are taking this as the last question. To operationalize the Trade Licensing Act, which was CAP 101, we have the local government, Kampala Capital City Maintenance of Law and Order Ordinance that prescribes the need for permission to vend or trade within the city and the areas that are not supposed to be traded within. So we are relying on the existing instruments that support the Trade Licensing Act and other laws to ensure that we create order in the city. Thank you Thank you very much.